Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend. Aba. Uganda ilimu ebisesa. Ele katweyongerede Wolokoso. Ono mpozi mwamumanya nnyo ku biseera mpozi ebya mwana mulenzi obakana kalenzi kana kato akampozi akaachaka ennyo mu ggwanga lya Uganda kayite Bambi ka Fresh Kid atenga mpozi yali manager wake ebiseera ebyo gwe bayitanga Francis Bambi kasookedde bawukana ne Fresh Kid simanyi oba kwaleeta bizibu oba kwaleeta ki wabula ensangi zino tufuna emisango egyekuusa ku kubeera mbu aze afera abantu okubeera nga bafuna akasente nga bajjako akasente ng'akozesa olukujjukujju olw'okubeera nga ajja kubeera nga bapromotinga abazadde bangi bagamba bawaddeyo abaana baabwe n'abantu ab'enjawulo mbawaayo abaana bagende babayambeko wabula ne batafuna kuyambibwa. Wano twagudde ku mwana mulenzi Trevor ow'emyaka 14 ng'aliwomu ne kojjayo gwe bayita One Love nga nabo beemulugunya bagamba mbu manager Francis yabafera emitwalo 6 mbu ng'agenda okubeera kompozi kyabayambako mu promotinga music waabwe era nga bw'owulira wano ka Trevor bekwogera Bambi. Hello. Yenise bw'oli otya ssebo? Amanya go gwani? Amanya gange Trevor. Oyina emyaka emeka? Emyaka 14. Obeera wa? Beera Kawanda. Kati mwasisinkana mutya ne Francis? Waokisa wange alina ennyimba ze abawo mukumbuka tugamba mwagala okugenda mugende mu kibiina kya Fresh Kid bajja bakkiriza okukola ki okuyimba kati nga tugendawo babona kojja wangu naye muyimbi kati nga tugende wakati nga batugamba kasooka tugamba mu mwezi emitwalo 10 nga tuwayo emitwalo 10 nga tutagamba mudereja bokubiyesi mukoleki mbayite era nga twaddamu atukubira nga tugendayo nga tugamba kati mwina waabe tugaze kine nga tatubulira kusonga kizange namaliriza nga tumuwaabe nga kotya patandiri nga kola ki agamuwa naye nga tebateekako ndagala okusinziira ku mwana mulenzi Trevor agamba nti newankubadde akasente kojja waabwe yakawaayo naye agamba yalinako naye ekitundu kye yakontributinga ng'agamba nti obusente buno Bambi yabukuŋŋaanyanga ng'akuba kipoota paati obagenda bawaayo emitwalo 10 emitwalo 2 mpaka bwe zaawera emitwalo 6 wabula batuuka okukuba essimu ya Francis nga kati takyakwata yafuuka gwekanyanya. nga mutandika okukola ki? okumasimu ge ekifaayo nga tuteeka mugafani kati tugenda kakugafani kugenda ewuwe nga naaba wali nga mukazi wakola ki tugamba taliiwo nga tugitaako Francis ye abagamba atya bwe mugendayo? batugamba taliiyo nga tukuba kusimuza nga tuteeka mugafani kakati gwe ne kojjaawo ane yalaba Francis gwe oba kojjaawo? Kojjaawo yamulaba nga ate nange gange zagenderangawamu gwe sente wazijjangawo? era nange muwagayo nina nekuda okusinziira ku kojja wa Trevor amanyiddwa nga One Love agamba nti Francis yasooka mulabira ku TV ng'agamba mbu abaana bw'olina omwana wo ng'alina ekitone muleete nja kubeera nga nkuyamba ku kati ate agenda okukizuula nga bava mu kitundu kye kimu eky'ekawanda ko ye wayi kaŋŋende n'abange osanga bwe tunaagira tunafuna akasente akanaatuyimirizaawo mu kuyimba. nze One Love nze kojja w'abali abaki abaana akati manager Francis yagenda kugundi ku mativi obiseera ebyo Fresh Kid anaatera okugenda ebweru agamba nti kakati twagala abaana abayina ngeeyo n'omwana si kirungi kutuulaawo management ya Fresh Kid yetaagira ddala okuyamba ku baana abalina talenti zaabwe nabo basobole okubeera nga batutumuka mu nsonga ya talenti oba oli muyimbi oba oli muzenyi nze kennyini ninawo abaana bampitako ja kati munange nga ngamba nti abaana baneeno kamba sitwemba kole kimba twale balina talenti yaabwe nga tugenda ewa manager Francis eno mu Kivubu ekawanda tutuukawo ng'omukyala atugamba ono nno taliiwo bali bize ennaku zino balina gundi kati bakola bali bize nnyo bali mu zirihasoze badde omwana bagala mutwalawa bweru naye omukisa weeguli mangu enga omukisa tegunakola ki tegunaggwawo. Okusinziira mpozi ku kojja muyite One Love agamba nti manager Francis ngono yali manager wa Fresh Kid ebiseera biri ebyasooka agamba bwe yabasaba akasente baali tebakalinawo there and then
kyebakola ne bagenda ne batandika okubeera mpozi nga batembeeya amata okusobola okufuna abakuŋŋaanya akasente ako, era bwe batyo kasita kawera ne bakatwalira omukulu Francis. Tumukubira essimu n'atugamba muli luddawa nze tuli waneno Kawaanya nti naye naasobola okukola akati nga ndi bize nnyo musobola okujja ku ofiisi ne tusituka nensitula ono omwana ono ayimba obuyimbi zinakolosa agenda naye ne mumutwala ye Fresh Queen nemusitula ne mumutwala bwe mumutwala ne batugamba kakati kyetaagisa mufune ebbaluwa z'abwa chairman musooke muleetewo ne sente $10,000 essaawa eyo twali tetunaba kubeera nazo bulungi omuwendo gwazo ne tudda bwenkomawo nenjiyayiyaawo n'abaana batunda nembaawa ne basooka ne batambuza ku butaawo amata ne batambuzamaawo ne bafunaafunayo akasente akatono nange nembongereza ate era nga wemanyi abavubuka mbeera yakweyiya nange nga womanyi ebintu by'okubeerawo by'okwesika oluusi ogenze kupoota oluusi ogenze kukola ki nenfuna akasente mu biseera ebyo. Abaana abo tebasoma? Abaana abo mbadde mbasomesa naye kale kati essaawa ya leero mbadde nkyali ku omu ye engeri y'olw'embeera y'akasente ate engeri yali mu by'okusoma yali munafunafumu nensooka ne mumuzaamu era guno omwaka tagukoze eki. Okusinziira mpozi ku Kojja agamba sinakindi twandifuna emisango emirala era nga bwe nagambye nti bangi ababadde bajja waneeno ne tubagoba nga babuliddwa obujulizi. Wabula agamba nti lunaku lwe bagendayo okubeera mpozi nga basisinkana Francis agamba muyasangawo abantu bangi bonna nga balinze ensonga y'emu. Kale nno n'olw'ensonga eyo kansuubire nti eno sitole tegenda kubeera ng'ezikula by'amabirala. Sente owa manager Francis tugende wa manager Francis n'oyo omwana mu ofiisi yaabwe yaba Fresh Kid tusangawo era tulinako be twasangawo abamu twasangawo era layini tusangawo k'abamu abaaliwo era abalala abaaliwo abaagala okuwandiisibwa bayingire era twabasanga kubeera naffe twababuuza ntuga nti nga naffe twagala kukola ki kuyingira era waaliwo abavubuka bangi kati sente waziwaani twazikwata ne tuziwuya yali atuula mu ofiisi yennyini abo abaali batuula mu ofiisi kuba mwali mutuulamu omuwala kyenzijukira omuwala nsuubira ali mweru naye amanya gonzi nalyo sigakola ki sigamanyi isiiti tebatuwa kuba batugamba bateeka twajjuza kuzira ebbaluwa ez'abakiramani n'obufaananyi bwaffe bwe bakubirako okubuteeka kweza ebbaluwa ne batugamba nti kati bino ne bajjuza fayiro ne tujjuza fayiro ne bagisigaza. Kaakati omaze okuwaayo 10 kati gine endala ate waziwangayo otya? Ate zino endala twasangamu n'ogamba nti oli akubidde essimu n'akugamba sindika sente tukola ki nensindika sente kati ate kola bwoti tipinawo pulogulamu ey'okukola bwoti. Okusinziira mpozi ku mwana mulenzi ono agamba nti Francis kasita batandika okumukubira amasimu nga takwata ne bagezaako okumunonya ku ofiisi ye nga taliiyo bambi ne bagezaako okuyimbula jjajja waabwe osanga mudowooza bw'anaawulira eddoboozi nga lya kikazi kikulu osanga anakkiriza n'abaddiza akasente kaabwe wabula jjajja kasita yakubira Francis yamubuuza ekintu kimu kyokka mukadde oli musiru. Ye bwe namukubira essimu nga ŋŋamba nti okoyindeko ensonga zammwe nzimanyi naye ngenda kuzikola ki ngenda kuzikolako linda tugenda kuba nga tubakubira eki essimu olwo nga bino bimaze okukola ki bimaze obeerawo akabanga kagenze kawanguyirira bamaze n'okubewa bwe nalaba ebbanga litambuddemu baatugamba wiiki nga 2 nga babaliddeko n'ezino ennaku ezaali zijja abaana ebweru nti ensonga zaffe zijja kuba zikoze eki ziwedde kuba baagattako n'eyo wiiki gye batagenda kubeerawo yali yogenda ebweru. Bonze kale tugumikirize mukugire nnyo nga ng'akwata essimu nga ngamba tesokolina nengamba kansooke mpeeko mukadde ono essimu oyo maama muyita ndi muzukulu we nakabiri eyite nenga agambe ono mukadde essimu asooke ayogereko naye asooke atuumirirweko kana akasente osanga abaana bano bw'anaamunnyonnyola ajja manya nti sente tezaadi za muvubuka nti obanga muvubuka sente zaadi zakuteekebwa mu baana basobole okubeera nga talenti yabwe tumulaba sekyuka ajja kubikolako nti ndi mulemye atujjiza akati. Omukadde wayogera naye yamugamba atya?
mukadde we yayogera naye yamugamba naye mukadde oli musiru singa wali okimanyi nti totegeera abaana abo gye batwala ssente lwaki wabakkiriza okuzitwalayo mukadde talina kigambo kye yakola ki yayungirako mukadde ne mugamba mukadde n'agamba neno nanyiziza naye kanti ne mugamba mukadde maama biveeki era ne mujjako essimu nenjikola ki nenjikwata. Nakugambye emitwalo 6 egya karantini olabanga emitono naye gingi kati gifuuse mizibu nnyo olw'ensonga Francis up to now tanalabikako. Manager Francis oba yalemwa okugoba ku ddiiru zaffe asitule ssente zaffe azituwe oba sente byonna amu mbibalira mitwalo 6 oba ye nga teyakisobola afune abatuyambako ensonga zaffe ogenda maaso n'ensente zaffe oba zituddizibwe kuba kati essawa ya leero akasente naawe kamanyi kikapulika ak'ekibuuka. Okusinziira ku manager Francis ng'ono yali manager wa Fresh Kid agamba nti abo bakyali bali mu kwonoona bwonoonyi linnya lye mbwe sitole empangirire bupangirizi bwonoona linnya lye bamuveeko ye tebamubanja balimbira ddala. Manager yebaliko ssebo essebo oli wano ku Lubogola Simba Wolokoso nze Sula Ssenyonga waliwo ensonga ezze wano eno nga waliwo omulenzi n'akaana omulenzi yewalaavu muganda wange sebo temunzizamu ebyo bintu temutamukola ebyo bintu bimulabirako ddala byakwonoona abantu nammwe sinsi esitadde munkubira ondesemusenge ebintu ebitaliiyo buladda omuli baganda bange lwaki mukola ebintu byemulabira ddala nga it's a forged story you know ebintu sibyagala for you guys mwagala mukole naye nga te forged story gyolabirako ddala temwagala mukole ebintu ebyo no. What did you call me? Imagine you call me kwa bintu. Sula si enkola muganda wange. Esimu ne bajinkuba mu matu. Ono ye Wolokoso.